lekerawo okuba n'okukkiriza nga tolina kyokola. Okukkiriza okutaliko bikolwa kufu. Ate nga n'ebikolwa byennyini okubikola kwerekereza. Abantu we bagenda okugulira ennyama ey'ettiiyuuko, bagule n'ezikeeke, bagule ne bye batalyangako, gwawo saving awo ofune kapoloti ove muzigo. Ogenda n'olaba ennaku zino n'oga nti Mukama, ogenda kumpa nnyonda abantu mbakumenga ku mutwe nteekemu amagezi ngende. Ng'abantu bali mu misigo abantu 6, taata ne maama si 2 n'abaana 5, sigwe 7. Mbadde mbaze 6, abamu babeera 4. Family esinga obungi ziri ku 5, abaana 3 abakulu 2. Abakozi be batatera ku celebratingira birthday. N'olaba embaata mu muzigo. Buli muntu ne bamusalira keeka amabaati 3, amabaati 5. N'omwana atanaba bitegeera. Mwaka gugenda okugwako nga mulidde poloti mu linnya lya birthday. Ate kati ebijaguzo bingi, omuntu afunira olubuto mu muzigo ne balukolera pati. Akaana kagenda kusulawa. Mugobererenga emitwe so si mitima. Abantu bakola photoshoot y'olubuto lwatamanyi we lulisula. Oli mu nju y'abandi osobola okuva ku photoshoot. Landlord n'aga nabitegedde. Mumpe sente zange obajja olubuto wano. Kinyuma mutandika okujaguza. Mu kiseera ekituufu fiisa amasanyu g'ensi. Tewali akuvunaana. Namwe mulekerenga awo tuvunaana. Omuntu akubira esimu ng'akuvunaana. Naye n'otampiishingako na happy birthday. Nkupiishinga biki? Oli mu muzigo nkuwishinga happy birthday ndi musiru. Va mu nju z'abandi tujaguza amazaalibwa. Iwaffe Masaka bagamba nti akeezimbira tekaba kato. Kati gwolede oli muto tujaguza biki ng'oli muto? Tozimbanga ubalibwa mu bwana buto. Kati akasente kazeera nako wa planinze dda. Tugenda ku beach. Oli okooteeko obugulu obubi mu mpale nyimpi. Abantu osanga batambula atadde obugulu mu kipale ku beach. Anti Christmas yaze. Mubeeremu amagezi.